Omutayi Brian Umony amaze ebbanga eriwera nga tateeba goolo mujozi gwa Cranes, asabye omutendesi Bob Williamson amutandise omupiira ogwa Zambia. Umony yayaka nnyo mu sizoni ya 2008-2009 bwe yasinga banno okulengera obutimba n'atuusa Cranes ku kikopo kya Sekafe Nambole. Essaawa eno ali mu klabu ya KCCA FC nga mipiira ebiri gyakazannyira ttiimu eno talinayo gooyo nga gyombi giwedde 0-0. Umony okuzannya ku lugobo olutebi avuganya ne Emma Okwi, Godfrey Massa, Amis Diego Kiza, Robert Sentongo, nga kubano bonna Bobby asubira okutandisaako abatebi babiri. Kyobuuziza nkomawo bukomyera, mbadde ndudde nga sasamba mpiira era ngezaako kufuna match fitness yange mu KCC, naye nga bagambye siteebe era tusamba nga ttiimu nga KCC yatuluuzinga nga ttiimu, tugezaako gyeringa nga ttiimu nga KCC kubanga abasinga tuli bapya nange nakadda buzi. Naye nga nsuubira fitness gy'okundeeta ku mupiira guno bwe bannannondo okugusamba nja kuba yaredi. Wabula ne Bobby akimanyi bulungi nti okuteeba goolo kye kino okuyisawo Cranes, era nga leero essira litadde ku bukodyo obw'okuyiga goolo ng'abazannyi mu kutendekebwa abasibye balagiriza ennyanda mu goolo okuva ebweru w'entabwe, ng'agamba nti bye bimu ku bintu ebirina okukolebwa okumega Zambia. Oluzannyo olwasooka omwezi ogwedde mu kibuga Ndole kya Zambia, Uganda yakubwa goolo emu ku bwereere, nga kati Cranes okuyita obuterefu genda mu za Africa omwaka ogujje South Africa ino kuba Zambia wakiri goolo biri ku bwereere. Kenneth Mwanga, Kulwabukede TV, Nambole.